obanga tayimba okitegeera naye industry yaffe eno just ye tudemandinga ennyo olw'okuba nti nekyewakola kiri kiba tekikola ki tekimala but I would advise they should think of a retirement plan bakwate ku baana abato omuziki guno batukubemu gwa mpola mpola just nokasukayo kamu but they should not the way the Jays are doing the way Don Jazzy yes but being on stage being on competitive ojja kusanga obuzibu kaba kajja kukuba olukokola okitegeera it's not worth it I'm telling you okay Paddy man yes the producer wa Kabi the three artists when I were producing Deco or producing the Bebe Call before ngati munaba kufuna mukachankala nawo or producing nangako nawe tetushankala nangako tugene necho kale producing Deco Bebe Call or producing Deco Bobi Wine or producing Deco Chameleon the slogan big theory elesewe ngombo nene abana batubona batanso jigoberera twade tumanyi asirikamu kati ati yakomyewo ku luno the big three kitesobola kidenyinga there was the big three there was the big three and those guys they did their best olw'ensonga the beef yasinga kuhitinga wakati w'abana abameka abasatu abakolanga music oyo okwetwaliranga buli kaseera and I think it was healthy because out of that competition ffe twafuna emirimu I remember there's a time when I did a song for Bobi Wine, Chameleon, and Bebe Cool, and they launched those songs the same year. So it was healthy. Kurensonga yali about aniasobola okola kutya. It has happened. It happened, and it helped. Chayamba industry okula. Yes. Kati obadobo zati. At the moment wetuli kikomyewo Bebe Cool agamba kino twakirwanirya kyetuli. Bobi Wine agamba mu biyinzi jemu. Chameleon agamba okwewaga kyonna music kale mukade tumute tutandike music omupya tulabane anabeera nambe kati fenga okay bafani b'abantu bano oba abayimbi bano kye bakola tusobola kisangulawo whatever they did you cannot do away with it ba enyimba ze bayimba pace gye basetinga ebivulu bye bakola tokyasobola kujja wakati wa ogamenti osobola okwenyiga mu bana abasatu we give them that credit naye kiri kyogambye nti ate bagenda kukola ki baddemu buto Bobi Wine Chameleon said it ku concert gye yabadde nayo n'agamba njagala tuddemu tulabani gwe bana rankinga number 1 music omukadde natumwerabire tutandike music omupya kuba next week atandika okufulumya music omupya tulabe era n'agamba mugambe principal wammwe ayongeremu ku maanyi amaanyi agaki kati musically alabanga musical amanyi tewali well ndowooza nti that's muna ebyo bagamba bye byaleeta Michael Jackson okufa at 50 I'm not saying they are 50 at 50 Michael Jackson yayagala performing nga bwe yali ng'akyali mu 20s which is very hard I think now the big three should think of a retirement plan balina okuba ne retirement plan of course okwata ne kubayimbi abato nakibe nabyona music tumwagala but kube music ne tetukyaba demandinga it's very unfortunate nti industry yaffe eno giraba ye ba demanding ennyo mutwongere okitegeera mugenda okulaba omuntu ng'akutukira ku stage there is no reason why a big star muba mukyamusaba ennyimba okitegeera for instance abayimbi nga ba Chameleon, Bobi Wine, Bebe Cool bayinza okuba batandika okuyimba nga Chris Brown tanatandika Chris Brown yalinga yawumula music okitegeera Rihanna amaze emyaka 7 obanga tayimba okitegeera naye industry yaffe eno just ye tudemandinga ennyo olw'okuba nti nekyewakola kiri kiba tekikola ki tekimala but I would advise they should think of a retirement plan bakwate ku baana abato omuziki guno batukubemu gwa mpola mpola just nokasukayo kamu but they should not the way the Jays are doing the way Don Jazzy yes but being on stage being on competitive ojja kusanga obuzibu kaba kajja kukuba olukokola okitegeera it's not worth it I'm telling you okay jebale kumukama nawe jebale sebo tuze wano ku nsonga ya slogan ya big theory big theory ekintu kino kyaliwo emabega nekibadde ng'ekisiriseemu kyasituse buto ate ng'abantu bano bombi basatu waliwo bakoleddeko endongo what's your say about the big theory
One, we should give credit to these people. One, setting a pace mu industry. Biseera bye bakoleramu sirowooza nitusobola obbi disputing. Baali bakabi nnyo, baali bamaanyi nnyo ne beekwata ekifo ekyo ekya big three. Era baalina ebintu bingi bye baateekawo kuba nti endongo evaamu respect, ba respecting endorsements, biki ebyo byonna kye ndowooza by then. The big three tusobola gyogerwa myaka emeka? Tuliga by then, yes. Ogamba ekigambo by then kiba kitegeeza right now currently si bwe kiri. Dynamics, embeera zikyuse. Bintu bikyuse nnyo. Abayimbi abato bangi, ate nga bakabi. I'm not disrespecting the legends. The legends were so good. Naye ndowooza ate tuwona omukisa bano abayimbi abato abalala abazze nabo tuba kati tu big three, ogamba big three oba ogyemu bano abaana abalala bonna okitegeera abaana bazze bangi. Yes. Mulundi gwe badde bakomawo Bobi Wine yavuddeyo n'agamba mubinzi gyemu siri big three nakona esimi n'agamba abo nabakubanga buli kimu musically educationally buli kimu ekyanyiziza bali. Bebe Cool agamba we worked for this. We are the big three tekijja kuvaawo. Yesterday yakyogedde ya Chameleon yakyogera buli kimu ye Chameleon agamba kale yes agamba yatukubanga tubijjewo tubyerabire tutandike music omupya tulabaana n'abeera namba emu era principal mugambe akole nnyo ayongeremu ku maanyi. Amaanyi mu Ndongo takyasobola kwongera maanyi mu Ndongo nga bwe yagongeramu luli kikyo bw'oba okimudimandingamu okitegeera. The last time I worked with Bobi Wine twakola olimba lumu emyezi gyali oba ng'ena just doing one song okitegeera. Kabeere Chameleon naye takyalina budde obwo ne wabeera Bebe Cool okitegeera. I think what these people should do kwe kukkiriza nti we did our part. Now it's up to them whether they had a retirement plan or not. Kiri gye bali. Yeah, but I think they did their best. Right now sibalina okukola by inspiring a generation. Ekirala baatuwanga emirimu ffe okitegeera. Yeah, twakolera Bebe Cool, Bobi Wine and Chameleon okitegeera. Kati they did their part. Okiraba kye ndowooza kye bayinza okukola kati is to think of how they can help the industry, you know, grow from one level to another level. Kubanga abantu ekiboogeza bwe kityo nti industry eno ogiraba teri ku ground ntuufu nti Chameleon bakyamusaba ennyimba nga balinga abatalina ziri okitegeera ze baakola. Bebe Cool bakyamusaba ennyimba, Bobi Wine bakyamusaba ennyimba, which I don't think tekibeera fair okitegeera. Kye ndowooza nti kyabwewusa oba tekiba kyabwenkanya okusanga Chameleon oba Bobi Wine oba Bebe Cool on stage nga bakayanira omuzindaalo ne kabako okitegeera. But ne industry bweri industry kugamba oba tolina luyimba then tokola ki toliiko okitegeera. So I would request these guys, I know they are mature enough, bakola retirement plans zaabwe bye banoonya mu Ndongo babifuna, bakwate ku bayimbi abato basitule new generation. Yeah, that's what I think. Boyogera bakwate ku new generation nga bonna twalabyeko nga balina oli alina Firebase onaina Gagamel onaina Leon Island. But it's hard okugenda n'ogamba nti Leon Island muyimbi ki bwe gwagenda okukwata kave eyo nga tomulaba. N'ogenda mu Gagamel n'ogamba waliyo muyimbi ki. Right now abantu balowooza yo Firebase yavaawo. Kati kankubulire zino entertainment companies mwe bava zaafuuka nnene nga bo bw'oziraba. Kati tokyasobola kwogera ku Firebase n'ogamba nti teyali y'amaanyi, oba Leon Island n'ogamba nti si y'amaanyi, oba n'oyogera ku Gagamel. These guys should make record labels. Basayininga abaana abato amannya gano gapeere nga gakola ki gataaninga into brands ez'amaanyi okiraba. Cause omuzannyo bagumanyi buli kimu bakimanyi. Let them hire managers running guys gana amanya. Tosobola kuleetinga linnya eryo nga Firebase nerigenda bweri, tosobola kuleetinga linnya Leon Island nerigenda bweri, tosobola kuleetinga linnya Gagamel nerigenda bweri tyo. They should you know, nze nkulowooza okwange balina okuhayaringa abantu abarunning amannya ago naye nga basitula gino emigigi emito. Right now Alien Skin would belong to a record label.
ani aliwa ba Gravity bandibadde mu record labels okitegeera nga bwe bayamba okusettinga pace luli nakati bayamba okusettinga ki okusettinga pace kwate ku baana abato. Yeah, that's what I think. Ekineji akatambala ka the big three okubanga kakyakayanya mu industry kanawe kayambira industry okukula naddala bana batabajja the unity kwa buli majja kwetabamu ekibayinze ngwawono. Is it helping in any way? It does in terms of legacy. Bwe kiba nti tukitwala mu legacy nti waliwo abakabi bali bwe bati twakola batya bakola kino na kino ensobi zaabwe zaali ki zaali zino na zino kiyamba omulembe guno omupya okuziyigirako okugenda obutazikola okugenda mu maaso naye okugamba nti ate tuddeyo emabega ebyafaayo byo obulaba muganda wange tosobola bikola ki bisiimuula naye obiyimirirako okucreatinga generation ey'omu maaso. Lwakuba nti industry eno edimandinga nnyo ate nga tesasula nga bwe kyandibadde kati nkulaga nti the big three batandika okuyimba nga Chris Brown yali katannaba kutandika ne Chris Brown yawummula ne byanoonya mu kuyimba yabikola ki yabifuna lwakuba tuli mu economy yinza okuba nga teyeeyagaza nnyo kyova olaba nti edimandinga Chameleon to be on stage all the time. Oyo guy yandibadde takyayimba na kuyimba ng'alya mu ssente ze mu nnyimba ze zeyakola ki zeyakola edda ne industry tesasula kimala nti emwagala ku stage all the time. Bebe Cool emwagala ku stage osanga n'omuntu agamba nti Bebe Cool waggwamu. Can you imagine nti oba Bobi Wine waggwamu oba Chameleon waggwamu? It doesn't have to be like that. Kyebaakola baakola ki kyebaakola baakikola naye lwakuba nti you guys to consume their music for free. Videos zaabwe muzikubira bwereere buli kimu so tebalina revenue ava mu nnyimba ezo era sustainability ya talent yaabwe oba okufuna kwabwe alina kubanga ali ku kivvulu wali which is wrong. Okitegeera kyendowooza nti abo nga bwe bali abasatu kibandirwaniridde okitegeera bandirwanidde rights zaabwe okubanga omuyimbi ne bw'oba ovudde ku stage nga toyimba music wasigala nga akola ki asigala akuba. Yes. Then Chameleon okuvayo n'ateekawo nkugamba nga competition nakuona agamba next week ngenda kufulumya endongo empya competing namwe muveeyo mufulumye tutandike tubenga abatandika obutandisi. I would say he would not be competing with the two, he would be competing with himself. Okitegeera that's competing with yourself. Kati singa bali bagaana okufulumya ani abavunaana and of which they are not going to do it because tebakyalina budde obwo. Maybe Bebe Cool maybe ayinza okuba alina obudde naye nkubuulidde the last time I worked with Bobi Wine oluyimba etwasembayo kola oba mwaka ki twalukolera emyezi 4 so oluyimba lumu ate nga omusajja kitegeerekeka verse emu n'akolamu verse emu n'alinnya n'agenda e Germany n'akolamu verse emu okitegeera kati Chameleon's family is abroad naye ajja n'ayimbako wano n'amala n'addayo abba n'amukubira essimu dadi jangu ondabeko. It cannot happen the way it happened. We love them, we appreciate them, they did their best. Okitegeera naye industry erimu bademandinga batuusa ku kisenge bwe balina kubeera on stage all the time. Let them recruit some new minds and what tulabe obwongo bwabwe nga bulabikira mu baana abaana. Yes. Then amaanyi okwerega amaanyi ku stage era kyekimu kyobuuzizza anti waliwo okuba nti oli mu studio n'okutukira naye waliwo ku stage noyagala okola ebyabaana bato bye bakola okulaga abantu nti okyalina ogenda menyekera ku stage okitegeera. We lost a big artist like Michael Jackson yali akola show yesembayo ng'ali ku myaka I think he was 50s ali ku myaka egyo akola show yesembayo naye ng'ayagala performing nga bwe ya performing tebali nti bakuze nnyo naye nti saagala nze beetwalire mu level bwe bakyali mu myaka 25 3 kudda waggulu tebakyasobola kukola mbiriga eyo. Let them serve us with music we can listen to and still appreciate them, but being on stage to kuba wano kuba eri they can no longer do that. Obuvunaanyizibwa tebubakkiriza webale nnyo ssebo.